Abantu abasinga abagagga all over the world bayina ebintu biringanga bina bekkiririzaamu. Eyo nayo nnono. O, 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 o. Ekirala, bakimanyi nti embeera ennungi gye beetaaga tewali ajja gibaleetera, bo bennyini. Olina gyekolerera n'ogyetuusaako. Ekyokusatu, abagagga bali babinojjo, bakola ensobi nnyingi, naye ensobi ezo zibayamba kurectifyinga bulamu bwabwe. Tebaziddamu. Aa, ne bwagiddamu, kubanga omusajja yayiiya balubu eno, balubu eno gye mulaba eyaka, yagiyiza emirundi 47 nga eblowinga paka kugwana munaana neyaka. Abaavu buli lwakolako ekintu kimu ne kigaana ng'akita. Abaavu bawuliriza nnyo society, abagagga tebawuliriza society. Banaagamba ki? Aha, omugagga takifaako ekyo. Mwe mujja kwogera, ye ng'akola kyakola ki kyakola. Omwavu bw'otandika ekintu, kati Franka, singa otandise kiyosiki mu kifo ky'obeera, bagamba, "Yi, Frank musajja akola ku NTV, Tandika atandika kiyosiki. atya ka kiyosiki?" Ate nkaagala nnyo ennaku zino. Oli eno kati nkuleeta. Abagagga bakola, babeera ne multi income generating projects. Ebintu Obumu ebivaamu sente nga bingi. Si binene nnyo, biyinza okuba nga si binene. Naye nga bingi. Obwo obuntu obutonotono. Bano abaavu babeera babugaya ti musajja Franka ku sente zayina akola atya akantu ako, naye erabira nti singa obadde ne kakiyosiki nga kakola siringi 7 buli naku amagoba, zimultiplying ennaku 362 oba ennaku 364. Okiwulidde endowooza? Naye nga principle y'abali bonna. Ekirala, bakeera nnyo. Okukeera nayo nnono nkulu. Ennyonyi, Abaganda balina olugero lugamba nti ennyonyi ekeera olusiringanya era yerulya. Abagagga ssaawa 11 n'ekitundu abaazuukusa edda. Abaavu nga bakyebase. Bazaala baana. Abagagga tibazaala baana bangi, bazaala abaana batono naye nga quality kids. Abagagga baga nti omwana w'omugagga alina kubeera nga nte enzungu. Aba n'ente bbiri nga buli emu ekama lita 40, ze lita 80. Gwoba n'obute buno bw'amayembe, obute bibiri nga tokama tampeko ssatu. Bazaala abaana batono naye bawa the best. Ompulidde endowooza? Ezo zennono ezimu ez'abagagga. Abagagga ekintu ekira kye bayina ekikulu ennyo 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 ennyo, tibeesembereza muntu atalina kyabongerako. Ekyo kikulu nnyo. Tibeesembereza. Omugagga yenna tiyeesembereza muntu atalina kyamwongerako. Kyemuva mugamba nti balina olugezigezi. Beepanka. Beepanka. Agenda okkitunulira kikyakwagalako tekiriiwo. Bw'azuula kyakwagalako, infact abamu bakunoonya. Era Warren Buffett yagamba nti tasemberera muntu nga talina kyamufunako. Ompulidde endowooza? Ekirala, abagagga tebaba na ntondo. Eh, omugagga newe muyomba essaawa zino, bwe babeerawo deal, wakubira essimu, "Frank, waliwo bizinesi bwezi, jangu tutandike." Abaavu baba nnyo n'entondo. Kasajja ako kantama. Maama bali bawala baki? Oyo mubbi, emmotoka si yiye. Oyo Frank abalimba, takola ku NTV. Oli nawala mulala. Wazijja. Aha. So entondo.